Kadaama TV waliwo Kadaama Eyakomawo ng'ali mu mbeera si nnungi, bamuyita Hadija, nga yali yeetaaze obuyambi. Yakomyewo e Uganda, yavaayo mu Buwarabu nga embeera mbi nnyo, nga balowooza yatabuka omutwe, naye nga yali mulwadde. Yatuuse e Uganda ng'ate akasimbi konna ke yaweereza, akasimbi tekaasobola kumala, akasimbi kaaweddewo, n'abeera nga akyetaaga obuyambi, akyetaaga obujjanjabi. Asaba omuntu yenna asobola okubeera ng'amuyamba mu mbeera eno gy'alimu, asobola otukontakitinga ne tulaba engeri gye tumuyamba. Omuntu yenna asobola okuyamba ng'ayagadde nti ayagala okuyamba Kadaama ono, yagamba akomyewo Uganda naye embeera mbi. Ne waasula wennyini bayamba okubeera nga bamuwa akafo w'okusula, n'endagiriro awo ajja gituwa, naye n'endagiriro oba ogiraba nga mu butuufu alabika waali teweeyagaza bulungi. Kambaterewo Kadaama ono eddoboozi mumuwulire nga asaba obuyambi. So omuntu yenna aba ayagadde oba gwe kikutteko ng'ayagadde okuyamba Kadaama ono, osobola okubeera nga otukontakitinga ne tulaba engeri gye tusobola okubeera nga tumuyamba mu mbeera gy'ali. Kadaama TV wasiibye otya? Kasuubire oli bulungi. Nze Adija. Kyembadde njagala okugamba mukwano. Nakomyewo e Uganda nga bwe nagambye. Naye kale ssente ezisinga baali baazimpa n'ezisindika n'ezikozesa, naye omwezi gwange ogwo gwe naddembe bajja tebaagumpadde. Ekyokubiri nakomyewo sinnawona mukwano. Ekifuba kinnuma nnyo munda, omugongo gunnuma, amagulu gannuma, sisobola n'okutambula. Bw'oba osobodde banzaala kanyanya ku gaazi, bw'otuuka ku gaazi okkirira, oba kyo bw'otuuka ku gaazi osobola ofuna owa boodabooda n'omugamba ntwale ewa Bashiri asiika empuuta. Bw'otuuka awo ewa Bashiri asiika empuuta, ng'obuuza mama Bulijeti oba taata Bulijeti, abo kati be bali mu kunnyamba kuba sirina ayinza kunnyamba. Mama wange yafa mbadde neetaaga onnyambeko, kuba kati gye baŋŋambye okulaga bayitaaga ssente ate sirina ssente. Bw'onanziramu n'alaba kuba waliwo abadde aŋŋambye mbu nno ŋŋende ku kampani biki. Kati abamu bali mu kukulembeza nnyo kyabulalo, naye ggwe buli kimu okimanyi. Nasooka kulwala biri ebisabbuuni w'ebityo nga simira bye banteeramu. Badde nkusaba onnyambe mukwano.